myaka mingi nnyo abayimbi bazze nga bamugattako ettaffaali paka etutuuse ku mulembe ogw'abahajjaluna mu biru ettaffaali ne bataddeko ddene nnyo okuva ku luyimba kitooke paka ku luyimba lutuliko kati olwa nkonge ya kukubo so tuyanza nnyo mwe bali kujja tuzze wano okkakasa nti showye eba y'amaanyi era njala kwebaza abayimbi abazze alienskin tusaiza okulaba sebo tusaiza okulaba alienskin papa misa semakula asaiza okulaba sebo morini natume tusaiza okulaba nyabo ne karo natongo tuyina ne mukama waffe oyo yatutwala kwa pamita avis ndagire yatutwala mu digital marketing wano ku MTN so tuyanze ge ebyenjawulo ebiriwo MTN eno si gwe mulundi ogusoose etubeereddewo nnyo emyaka mingi nga etuteekamu ssente okuva mu bivulu bivulu byonna ebibaddewo okuva lwe yajja ezeeteekamu ssente so n'olunaku olwaleero bazze bateeke ssente mu show ya Hajji Haruna Mubiru so gwe ayina essimu wandibaddewo wa downloadings edda momo app nga eri ku ssimu yo olw'ensonga nti ku momo app okwo tiketi zaffe twazisazeeko dda ebadde emitwalo 15 ku momo app osobola okugifuna ku mitwalo giri 10 n'osobola okutulimbako ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi ogw'omunaana wali ku Serena Hotel we tugenda okuba then ng'ennaku z'omwezi 10 tugenda kuba ku Colony Hotel wali e Mukono then nga 11 ab'e Masaka ku Maria Fulo tugenda kuba tubeeyungako twagala kwebaza basponsa bonna abataddemu ensimbi Jude Color Solutions abali wali ku Prime Complex ekisenge kiri C24 bakola buli kyeweetaaga t-shirts ez'amakampuni ag'enjawulo bazikola n'onyuma bulungi nyo ojja kulaba abaana abagenda okukola mu tuwalazi zonna bagenda kuba banyumye bulungi nnyo mu t-shirts nga Jude Color Solutions yezikoze so twagala kubeebaza bannaffe aba humans bakola obunkwaki bwaki oba oyina chai gwonywa oyina abaana b'okusanyusa obafunira obumpaki bwaki obwa humans bannaffe ba vision group tweyanziza nyo tweyanzege vision group beba bukedde olupapula bukedde tv ne new vision yajawaazo bonna nno balaba firimu njogerera abo kasitowulira ayogera abo so tugenda kufuna okwogera okuva eri mukama waffe Mavis Ndagire bw'amaliriza okutubuuzaako n'okutunyonnyola MTN then tujja kuba tweyongerayo abakulu bonna buli omu agenda kutubuuzaako then bwe tumaliza tutuuke ku nnanyini mukolo atubuulire ye nga Hajji Haruna Mubiru okuva ku kitooke paka bwe tutuuse kipya kikyagasseeko atutegekedde ki wamu ne MTN tweyanza gye tweyanze kisaba tuwanirize omukyala Mavis Ndagire okuva ku MTN digital side. Thank you. Yes, and yes, sir. Maji Agange, Zenda Giri Mavis. Pasta Ganya, MTN Digital Marketing, MTN Uganda. Funze Funze, Gachuna Chemulabao, Agaimi. Era mwenna abali wano nkusuubira siri mupya gye muli mundabyeko ku buli muyimbi nga MTN Uganda twenyumiriza nnyo okuyimirira n'abayimbi era nga bulijjo wanewaka MTN tugamba together we are unstoppable era tukikkiririzaamu yensonga kulwaki buli mwaka tutambula n'abayimbi tuyimirira n'abayimbi era nga omwaka guno tutambudde n'abangi naye omwezi ogujja tuline Hajji Haruna Mubiru era nga tukwesunze sebo ne bakasitoma bakwesunze tugamba nti osobola okufuna tiketi y'emitwalo 15 ogenda gigula ku 10,000 tiketi y'emmeeza ya 3 million naye si mu Kampala wokka tutambudde naye ku konsati ye Kampala ye Masaka ne Mukono tiketi ezo zonna zonna ziri discounted kitegeeza nti bw'ogula tiketi eno MTN Uganda eba eyongera ekwongererezaako ku full amount ya ticket tukikola kubanga tuddiza bakasitoma baffe era tuyimirira nammwe mu buli kimu na mu buli ngeri kasitoma oba fani wa Haruna Mubiru tukukoola okuteekamu akayimba ka Haruna Mubiru
ngonyega star chukumeza, star kuminatano hash, osobolo kuimira na ye, era na ye ngomobira. Kulunakura concert, ngabuli concert chetu, wetukoze, to deserve a customer, ono wota demu akaimba kakaruna mbiru, oja kuba we wangulida emitwalo kumi, kulunakoro, zikuyambe kukule chokunywa, ube chokulia, ngabonyo mira card. MTN Uganda, together we are unstoppable. Tuyanza nisawato mkumi negale za amani. Tuyanza zanyo jivaita MTN Uganda, together we are unstoppable. Company, HSTSA, Echifuruchino, KT Events, Bongira Kaka Gambo and Beyond. Ebyafa yoyayo binene okusinga kwetuluoza mkuteka teke ebifuru emyaka mingi nyo kote yosome ebyafa yoyayo kuteke ebifuru betulina bo emyaka mingi chitegeza kukugu ye KT Events and Beyond chitegeza kuteke ebifuru wana munda mugwanga no kuteke ebintu ebirala ebitali bifuru ate no kuteke kira ebwerwe gwanga nina edisendi sendi kandiwa Mwongezi wa KT Events and Beyond naeka atunyo nyole ichiruozo wa mune teka teka eze chifuru cha fede ichena kusomwezi muenda echa haji halu unabili. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Njagala okusoku kwani za mwena basimu nebanyamu. Banama ulire, nebasema ulire, ba YouTuber, ba bloggers, na buli muntu yenna gwe tulina ewa. Ekyokubiri, njagala in a very special way, okwaniriza abayimbi abazze okulaga okuyimirira wamu ne Hajji Haruna Mbiru. Emirundi mingi, abayita kya muntu. Oria yuzo kubira ne Prince launch bwiti na yara kuwelekera kone babula na ye buli ali wano muzito era njagala okubeebaza in a very special way. Then kulwa KT Events esaawa eno olwokuba kikumiza kuba enkofiira nyambala nyingi naye wano ndiwo kulwa KT Events njagala kwebaza nnyo MTN Uganda era wamu ne Momo Uganda olw'okuteeka sente mu art wa Uganda bukyabajja okutuuka olwaleero MTN thank you so much you've done a tremendous job in promoting Ugandan art and we really appreciate njagala kubategeeza nti njagala tugumize nnyo buli muntu yenna ayagala okuwagira Hajji Haruna Mbiru genda ku simu yo downloading app ya MTN Momo Pay. App eyo bw'ogidownloading kujja okugula tiketi. Bw'oba oli wakwagala genda ku Serena tiketi ya 12.5. Naye bw'odownloading app ya MTN Momo Pay tiketi ebeera ya 12.10. Bw'oba ng'oyagala kugenda Mukono kukoli wetujja okubeera nga 10 ku lw'omukaaga ordinary ticket ya 12 naye bw'ogigula ku Momo Pay ogigula 15 MTN yo neegattawo zi 5 naye ekyo kyonna kisoboka odawunloodi ze app enu then obanga ogweri Masaka era nakyo kyekimu osobola okugula ticket e Masaka ticket yandibadde ya 2 naye bw'obanga osasudde through Momo Pay obeera ogifuna ku 1,000 ate VIP ebadde ey'etaano yo n'ogifuna ku 3,000. So twettanire enkola eyo tusobole okuba nga tickets tuzigula obudde nga bukyali tuwagire Hajji Haruna Mbiru tusobole okunyumirwa omuziki gwe. Basiba ne bannyabo njagala okwongera era eddoboozi okwebaza Vision Group okusinziira okuyita mu mukutu gwabwe gwabukedde nga KT Events buli lwe tutegeka bukedde ebaawo ne tuyigattako tubeebaza nnyo naye ate
jana kweba za Aban Newmans, Abebi Okuria. Thank you also for supporting Ugandan art and thank you for supporting Hajaru Nambiru. Erawa jana kweba za Baganda Bafaba, Jude Color Solutions. Abo Baganda Bafenga KT Events, kudwe tutegeka, bo babi erawo kabali ready, okutwega tako. Njagala n'okusembayo nga mbategeeza nti mwenda z'ennaku z'omwezi Kampala Serena Hotel mwetanire nnyo okugula tickets ng'obudde bukyali. Ticket bwe zinaakendeera alebadi ejja kuggwawo then ziddeyo 15. Tuleme kulinda paka wali ku ssaawa ensembayo ng'omuntu ate abuuza wakyaliyo alebadi. Alebadi ziri ku kifo kimu kyokka, ziri ku Momo Pay. So downloading a app, osobola okugula tiketi yo obudde bukyali, obeere ng'onyumye ba Hajaru. Ku nteekateeka, tuli ku Serena, we've held several shows at Serena, so security tuli wamu, management ya Serena tuli wamu, bonna bonna bonna, nga bulijjo bwe tukikola, ate ku luno kigenda kweyongera okubeera ekirungi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale kukwata budde and kansuubire nti deliberation zonna zigenda okuddako zigenda kubeera nnungi. Thank you very much. Ye KT Events and Beyond tebakubireko mu ngalo, tweyanziza nnyo se mwebale kuteekateeka. Okuzaala waliwo okw'omubiri, waliwo n'okuzaala okw'omwoyo. Abayimbi babuuzibwa nnyo ekibuuzo nti kaakati ebbanga ly'omaze mu kisaawe kino ozadde y'ani? Tuyina abaana abali wansi w'abamita tisemakula abazaaliddwa mu myuziki ono bangi nnyo. Abamu bali wano, abamu bagenda bweru, abamu webali bayimba, abalala babivaamu naye nga bazadde abaana bangi. Twagala kubeebaza kyabamu ku baana abazaaliddwa okuyita mu mukululo ogwo ye Carol Nantongo. Tumukubire engalo ez'amaanyi. Tusaba afuna akasindaalo naye atubuuzeeko obolyawo alina n'obubaka bwe yandituusizza olwa sho gye tuliko ennaku z'omwezi mwenda 10 ne 11. Hello, ndi mutya mwenda amanya ganzi Carol Nantongo. Nesiimye okubeerako nammwe olwaleero. Kino nno kya kitiibwa nze okutuula wano. Bano bakama bange mbasaamu ekitiibwa era ndi musanyufu okuba nga ndi part of this. Okuba nga nenyigidde mu nsonga eno nga nange wendi nga nange ndi muyimbi ow'amaanyi kibeera ky'amaanyi nyoso nebaza Mukama atusiza wano olwaleero. Sigenda kwogera bingi wabula okubasaba mwenna abatulaba okujja nga mwenda omwezi ogw'omunaana okujja right ya mutuwagire Hajaru Nambiru kubanga mukimanyi bulungi okuyimba ayimba tetugenda kugamba nti nagenda yigakya ate nga ye Haji. Abakyala mwenna mujje mwagire Hajaru Nambiru n'abaami bamwe mujje nabo bonna bajje. Abato ennyimba za Haji muzimanyi tezirimu okubuulirira, zirimu amakulu mangi, osobola okujja n'ofuna ekyokuyiga. Naffe abawala abato mwenna mujje kubanga abaami bajja kubaayo. Oyinza okubawo mu show olina ky'okoze eki? So mujje mwagire Hajaru Nambiru bannange tujja kuba basanyufu nnyo ate era nange Haji zikiriza mbiseuka nga 6 December ngenda nange kubayita ku lunaku olwo mujje mumpagire. Thank you so much. Tweyanziza nnyo tweyanzige ye Carol Nantongo. Waliwo kapaati kali mu luyimba baluyita Kanyampisa kagamba laba zulufa bwakaaba ti omusajja wona akuba. Nyona amaanyi kakati Amolin Nantume wamakulu nnyo mu kisaawe kyaffe kino eky'okuyimba y'omu ku bakyala abayimiriddewo mu kisaawe ky'okuyimba n'okuyambako era oluyimba olwo nina akakko ke nakula kali mu mmotoka Haji bwe musanga wonna waayimbira wataluyimba nga tudda ebbali nga mbuzo yakayimba kaffe wakoze otya. Amolin Nantume katukwanize naawe otubuuzeeko otuseeko obubaka bwo ku sho y'ennaku z'omwezi mwenda tuli ku Serena Hotel then 10 Collin e Mukono 11 tubeere e Masaka ku Maria Flo. Sabu kwebaza Katonda atuwadde olunaku olungi luno
yebazi wenyom kama. Nangenzize, okujaguliza wamu ne Haji. Ngena kuzomwezi mwenda, Serena. Namugambye nda nti ffe teri kutuula, tugenda kuzina paka. Tochionona. Emotion. Tochionona, tugenda kubeera kuzina mazina, kubanga ejibaza Haji, tuzaagala. Efe ate manyina abantu bangi nze kimanyi kikimu nti Serena egenda kujuza tuwule ne wetuteeka abantu kubanga ffe twasimba wansi ate Katonda n'atuteekako omukisa so sense okubeera part of this n'abayimbi ab'amaanyi bonna okuva eri awatandikirwa paka wano kama mwebaza banamawulire mwebale kujja tulinze bulinzi lunaku Tuyanziza juu tuyanzege. Jude Color Solutions, batademu ensimbi, tiketi ziba kuduka. Elia Jude Color Solutions, bakola t-shirts, okakasati, onyuma bulungi nyo, you stand out in your uniform. Kafuni zona, tuwa kubiliza mgende ku Jude Color Solutions, wakolele t-shirt zona, wakolele corporate wear, Jude Color Solutions, wali mchibuka wakati kuplai mkomplex. Newmans, bakola unguanchi, buanchi, boetaga bona. Owuliranga owetaaza obumpanki bwaki mulimu ababeera mu ofiisi nga weetaaga okwegayazaamu ofuna okuva mu supermarket zonna ojja kuyambako okutwaliriza obudde n'ewaka abaana then vision group tweyanziza nyo tweyanzege olupapula lw'amawulire olwabukedde bukedde TV ne New Vision tweyanziza nyo tweyanzege Kenti Events and Beyond be batestesi b'omukolo guno batugasse ffenna ebitongole by'amawulire mwenna twesanyusa okubalaba mwebale kujja buli mulembe kuba abakukwatidde akati mu departments ez'enjawulo n'omulembe guno abamu kubakukwatidde akati mu music ye Alien Skin nsaba ne atubuuzeeko tuse n'obubaka bwe ku lwa show gye tuliko eya Haji Haruna Miru ennaku z'omwezi 10, 19, 10 ne 11 Tewali bizi. Kala njia kusema yuko kati, tusoke tubeene omuzadde. Omuzadde kasoka omuzadde. Muzadde yaleeta mutabani we mu ndongo muno era n'amubeererawo bwe kiba kimera n'akakasa nti kigimuka bulungi nnyo ffenna ne tweyagalira mu bibala naye nga okuzaala mu music Papa Misa Semakula, Sebo Sebo Kula. Kasera kapo Sebo. Okay. Zaidi unja kuhi mirida. Wazi kilizibu. Abulichimu chiki kilizibu. Okay. So kira dara. Mani liza mwina wali wa. Mwebale kujja naye nga sinatuuka mu kwebaza buli omu njala kunyumyayo akaboozi katono fumite emboozi twakula ffenna ne mutabani wangoye mu lujja luno mwannyinaze ne batanzi omwana owookuna mu lujja lwa kitange yazaala Haruna Miru so si byakwesibako Haruna Miru musaayi gwange. Twakula ne tutuuka we tutuuse. Ensi ne yetugabana. Ensi bwe yetugabana, nze ne ntwala mu bidongo, munnange ne mutwala mu bwaki gyose. Eyo yali musasula nviiri. Mu kisenyi wali. Mu kisenyi kituufu. Kakati munnange we. Bwe nfunamu ku kasente nga munnange talina na byuma bisala Haji oyagala kuwakana mu kisenyi awo nga ku ovinya awo tuyina we tuyina akapoloti kaffe akafamira awo omukulu ono mwe twamufunira akasenge nga abeera mu kisenyi wakati awo ng'era wasalira ki enviiri era bwe nzija okumanya mashini emu gye mmanya esala enviiri erinnya lyayo supa tepa
Yamanya, Naranga, Ojam, we just bat tape, and end up for a sentry with senior. Then you get another one, I would have been. Well, you're going to call a saruni now. You say, Karati, name for a super tape. Names more of Tabania, what is she? Something, what we saw is that Fena to eat my Yakuka when you are sent. Or Napoli Lucia, Avana, the bomb smack is up. Ava ever say super tape, but it was it. Now, Fuluma. Nada yuko manyo mchisenyi egari yezibira yu abana wakubiwe mumbi abayine ebiso abayina bichi na furuma akube emisine ababiechi super tepa nga mubi etu bibiri acha wana ngamba tingno super tepa bazi koze chi atena yenga alabo ulangu wa koze chi kuyanyumize mboze yu Zebiro uzo biyangi biyake ina walala ye mkuloza anti kubana nanyiga na loo tunengambu mwana wa mwanyina zi mchisenye ya furumia chilo na hako baba kukuka habakina bivalindi ni yivanywe tide kuburi yawe biyangi mbakambwe ni chiteta kisa kweba kufumite chiso kade nunangi wadepira iti nina baku wa nungu jine ati muna inalimu singapu ni mkamba kona chi kone mende yoto vayo Vayo. Wavayo naja, katuli Migos production. Teatandika na kuimba, sajo ya limu situsi wabiu. Nga situla viuma. Nyumi embo zero lanso, nga uruwa abaja, yina loza, antipa kubabu kubika jino kona shi. No itao. Aba yine mikisa wachikola. Wabula, uli omustaba na mkiso. Najja natandika okuba omusituzi waki era nzijukira lumwe namuŋŋoona awo waliwo olutalo abawagizi baalwana mu kulwana nga ffe twekwese wansi w'entebe tukola bwe tuti musajja wattu n'alwana asitula ebyuma se ku mmotoka ebyuma bya kkojja kakati omusirikale w'okukifo namuŋŋoona yalowooza nti ono mubbi waki wa misindaalo Papu msajja babi katalita musati kawende yakabosa ah musajja naye awona katatonda ali kumukola chi muteka teka bwe yava kusitula ebyuma natandika okwogera ku drive ngaba nimegula temusubwa leero kuli agenda kujja kude yasubaibi kisakisema kula Mwurimu kwe siko zete guri hiyo. Eroku higo kuhimba, haigira kukura ifezo ya kola anga. Nika ya kana njenji mbazaba kasi, nga ima njenji mbazaba ili mna matufa. Tatu sasina baani ya mbuka sabaji mba. Mbozi tefu ni kukuta. Au mtu wafa haigo kola chi? Kuhimba. Haigo kuhimba, aruna mwiru. Mkama na ayamba, na haiga mbuko kuhimba. Najja ni yega takao ku Diamond Production ni natumazo kuvayo ni na mara na kuma wakati nge nyimba za wandika ya ine nyimba za yali ayimba atesi inkole na mulungi ngai bebe yetu kati bikatta ndobozo uli omusajja alifuje ni yega bigambo te bikola chi bigambo ni bado ni labi dole ni saga no bado ali yimba cho nali saga sime nali saga sime nali chi ngabijao te bikola chi ngabi yako tulayi fu Tuaina jamu ya fujia mseshoni ya fepu EY. Kakati ngeendo kuhuli na winarifu, narifu mama ngeenda no kugenda. Aruna narinja imbe. Ngeendo kuhuli na imba. Echi toko chifansa gila. Noyo kolina. Mwajide. Narifu mama. Ngeendo kuhuli na njimilila kugeti mwenti. Njimilila kugeti. Ngeendo kuhuli na msajja alami kaya fuyechi. Oruyipa. Ngeenda tamanyo. Imba wa ibuku wani mkuma wa imameganizia ni Mugamba encha tukaira mu studio. Kakati Mugamba encha tukaira mu studio. Ata asikuwa ila kuhu. Wangamba kudu imba chukonzo lorogo kuhima. Ati atini na kutuunzi. Ni mkuma ulu imba. Ntua luguziza. Ngomutu kwa luguziza mtu wa. Nekati ingati nono jakala kolechi.
afune yali alukuziza mulongo katoku bwama chukani mulongo katoku bwama tata wange mu music na yaluguze na yaluwadani mutibwa already mutibwa ngalete banda genda muchi studio ningamba kakati kwa lubu nibisigadde ko dukete mu studio wakera mu dream studio wayawe okugendo okukola oluyimba ekitoke kifaaki kifansa mulongo nasanga misaaki wakoze ekinemuga tata nsonyiwa naye omwana ono awookola wadayi n'okuyitira era katonda n'atuyamba okuva ku kitoke kifansa lira tata nga mabega so bingi byensobola okunyumya kwa Aruna bingi nnyo naye nze wano weni ndi mu birooto byange ndimo biroto byange buli muwagiza aliye muwagira Haruna mu biru oba wakidani misaki kubanga kino nze kyenjagala bwe twamaliriza ebyo byonna bangi bagendanga ne babulabanga ku kompyuta wange naye intentional I did it ati ne mulayidi mwepitidde tusobole okuyitawo mukama mulungi tuyiseewo ne tutuuka gye tukoze waliwo abaala ba advantage yao nga tuli mu Eagles production saja atukubi atukubi ne batandika okulekawo embeera nga bo batekawo embeera nti oboolyawo tetukolagana nani bo nga balabye advantage ekola sente nga naye tebasobola sikola nga ate alinaffe ne batekawo embeera n'afuluma ekibiina bwafuluma ekibiina nze gyendi byali emirundi emeka jagenze omwana wange agenze kufuna okusinga bwe yandifunye ng'ali wano naye ate nga bali balina teeke gye baali bakozesa embi eraga nti oba waliwo n'engeri yaki yembiranyi era waliwo olumulo twali ku konsatiyo ne babawo omuntu omwe yayogera misaki ogwo muze okulemesa abaana mulina okweddako basajja mmwe ne mutunuulira naye olwokuba twakuzibwa nali ngenda muddamu ekigambo banga Haruna kolo yali afunye eki sente n'abantu tuvudde wala era bulijjo kimugamba nti Haruna ffe bagagga b'ewaffe tewesirwaza ffe bagagga b'ekaffe tulina okukyusa famire si bwe kiri era nkiddamu nekigamba kati bajjajjaabo baafa bonna bakiffe bagagga baawa tulina okukyusa famire eyo mukama mulungi Haruna bwe yatuuka gy'atuuse obwongo tebaamukyusa wadde byonna byaliwo yamanya nti misaaki mutaaya mayinja be bamaama be bataata era tuli mu butambuzi bulungi nnyo era kyovola mukitambula muki nsaba mukama ekirooto kyange kyongere okutuukirira nga mwenda serena njagala mujje musinge n'abajja ku konsati yange kibanyi mujja kujja abawagizi bange era abawagizi ba Haruna mu biru mujje konsati eyo esobolaffulu abandi agadde ereme mutugambe byakalire ku mutima bwete era bwenjagala okubasaba mujje ku konsati ya mwana wange oli nga mukaaga nezimba naye ojja kubeera ku Serena nga bwesaba ku Africana okay nga bwesaba keti sebo mwami keti manyi wooyo ne mwolwidi mulowoozeeko manyi asobola okubaa njagala kutwala omukisa okwebaza MTN Uganda kubanga MTN eyo ffe tukolaganye ebbanga ddene twaliko ne retailer tenership nayo some years back ndowooza we yali 2005-2006 nga ffe tuli bakozi ba MTN ebiseera lwe lwabeerawo bano bamwami Agri Kagonyera n'abalala so MTN ezeetulabamu omulamwa njebaza nnyo ki up to now ekyasobola okugamba nti aa misaki katumuteekeku kye tulina Haruna katumuteeke mu kyekulina oba muziki waffe mwe muyita owa bbandi abalala bwe baali bagamba nti nno yaggwa ne babanga bo bakyalina confidence egamba nti aa ntadde sente mu genera eno ne tuba ate nga naffe tetubaswaza tujja n'abantu ne tubaleeta njagala okwebaza Keti Events and Beyond njagala okwebaza Solutions njagala okwebaza Bukedde webale nnyo Bukedde ebyonna byonna bye mukoze aba media bwena bwena abali wano aba YouTube aba TikTok
aba media houses zonna bali wano mwena mwebale nnyo okubanga muli positive kushoya Haruna ebiseera ebisinga osanga show naye ngaabantu bebalipoting ate bikubakuba bibalabi naye kati tulina gye tuyiteyo ngaowulira show ya Haruna etandisa okukolaki okubeerawo basaba mugende n'ekyo temukyusa paka ngaera shene ewedde be Haruna abantu bano webaggwa ngaate abamawulire obayita You can't do it. Each and every restaurant. Bate kawo bode jitukolagana na yo. So abayimbi, zaidi yomu kubabila gai stati. Enyo, okuoku, gabyo biyantama, biyari biyantama. Enyo uzi mbaji na nivaji yonyola. If I'm to be honest, ipa ukwane na saini nga newe ntu usekati, ifunye yomu kumukati. Norecho mba kuiliza abayimbi awari ya yo. Nandala abari wanomori, my daughter Carol Nantongo, Alihaji Nchimani Wachimaze, kwesevu mkula gida. Saini ingane MTN Callback Tunes. Naba hindi ya wadala wali yu. Jibili bili yaba no bitufu. Thank you so much. Mwebali. Italina latuja binyu bia one on one. Ibi kwa ataka nani hajo. Nene mbozi mpamu. Okay. Come on. So ya njiza nyo tuni anze ge. Papa Misa Semakula. Mkuteke kemi furu. Echisingo kumenya. Ebi la vimenya. Meyevi moku visingo kumenya. Kwekunonya elinya lya concert. Abayimbi abamu obokya ino luyimba lumu bakutuuma linnya. Naye waliwo w'otuuka nga tokyasobola kugamba nti kati mwolili n'atume tumuyite luyimba ki. Haruna mubiru kitooke. Nga bw'ona olutuma kiyungu ennyimba endala zijja kunyiiga. Bw'ona kakati n'osalawo ne mugamba nti Haji Haruna mubiru live in a concert. Sebo yogerako eri abagenda tuwagiramu. Haji Haruna mubiru live in a concert. Na kuzo mwezi mwenda, Serena Hotel, kumi. Nake kanyimiliko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salamu wa rahmatullahi. Mkama mulonji. Sala chona. Epsila chona. Kama mulonji. Kasi weyoma. Soka kwewa za katonda, kukubira nga tusita kuna kuno. Nga nimula mwira nga nama mulibala mwira. Sima yu mulonji kukira. Manyi kuyimba naye kuno kane walirizi ngira asoka nange nakagero kano wamanga sabisa kisema kula kojja wange twakula naye ebwatao mukyalo Margaret Nabatanzi mukulu we yanzala ne mama ye agyaeraga labide bwati. Naye nange ebizibu bye nasanga nga tukula sisobola kubikola ki kumala gabiyisaako maaso Semakula noona mbeereddewo bulungi mu bbanga bwe tubadde ffenna mu buli mbeera era bwe twali tusoma waliwo ebyansoomooza nga nze nga bwe ngenda ku ssomero ndwayeko. Kakati yinga yansoka okukola ki okudda naye ng'embeera yoogimanyi ey'okukula twafumbanga ewaabangawo ebijeebwa kati ebijeebwa ebyo nga bateekamu entula akati bateekamu entula ezo Semakula nga wasooka okudda nga akwata entula ezo n'azijjamu tukira ekinyeebwa ekikoze ekyeramba tegere. Kakati we nagenda nga ndaba waliwo ebinnya ne ngamba
Echifichange. Kira sewa. Nakati nezira yoni mbuza ni ngayo. Nezija katumwe nyewe wanabisi wa jaja weti. Jaja. Ngayo, ntula kati zirimu. Haono inamanyi nanti mubila mochi. Kakati ulula na yabikuwa atanagi na kulachi. Na abi nyenya nyenyati. Ya neza twaye twali binyo nyo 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 ila mami yaru nyatta inda kwa to bana na yogede ayoge so mama wa yogera ndo moye ka mtengwa haji linda baji linda linda kwa mama poli me aha aruna haji baji oya la tuitire yo eh yalo muri le oya la tuitire yo gatuitire nyatta katize ka yogere bya aha Tuitireyo na afuna okisobola. Osana na afuna. Nika chane kezi kusechi. Kumite boss. Boss definitely kawiyongereyo. Munange. Munowo. Nganye yanya chinyobwa. Waliwe bike weyaje tula. Wawe bike. Kakati. Ichindo yo chize chimuge chimugomirira nnyo. Olala bamuyisa mu akabobo. Misa chowete ke kwenda ko. Kamanya kakuboka. Na yeka temwela minabuza mwezi kameka. Kuserena. Nisela mwenye mwubakili. Bana ya mwenye tepo zitu hindi kwa wano. Matenga nite kitigezi. Bana ya mwuzi. Okuwa hili za chekukini zimu. Mwona ange. Nga wakwata kurumunga mkandanyiga nga wakwata sanja. Sanja mwlimanyi. Akabunga akabunde kala bibisusi. Sisi yali abadde ku ntula. Kitegeti, ye yali ennyama y'ebiseera ebyo. Kati ng'akwata. Misa kiwominga. Nga bamusiba, nga batusiba penashi. Kati baba bagenda okukoleza bati. Yasema kulaga, nze ne! Ngaze nga bamujokera bwereere. Soka kati. Ebintu ebyo byonna byatukungako nga tukola ki? Ekirala manyi yalina wateekaliga kyali twalina kojja waffe wano yali akola mu BET wano wakyali BET yali supervisor kakati ng'ayina ebipapula bye yaleeta kasitema kuleera eyo nga gyakweka ki Entula. Obuntu obulala nga bw'omanyi. Yamba nga atula zokka. Sijja kwogera mirungi yasooka kukola nga bwe yagambye. Naye naye omulimu bino gye tukoze emirimu sooka gambye tegitendwa. Ate yasookera mu kirombe kuba mayinja. Tuva wala. Sereti mumanyi sereti. Misa kya 46. So, kakati sebo neba zungu mbele nao. Mashini ya jingula. Ya zingula. Mashini ya zingula nzo yoyo, mulaba. No mami keti, ne keti mwebaliza. Kupanga, lwa kupati, ya pide, akakakakalenza. Nali mpabie munga mpabie, nganyeze, ngaro mkuu ya chongete kujia wage. Nena asana ya kwenda mwama jesu, jangwecha. Na yetugende wa Diamond Production sibo beba za kojja wa obererawo wandage kubo yunnabe na kusobya isawo sonyi we nika kali akabozi sto sonyi wa katofu so nezira kumwe banange binaba zo obererawo mwe bali nyo mwe bali bigala nsaba ko wagisi bange mwina ngai mwabererawo na kuwasoka ne kuluno nga mwenda asaba mchindage Saba njapa ibile bitufu, njapa ibile birungi. Njakola mwishimu chumulida. Echijia musetezo. Atenga njagala kusajusa. Kupa tucha angala. Mwatu mirela unga tutalika. Tungupa. Njangu utunulida mwini. Mwatu mirela unga. Uwe mbozi yo. Tiketi zitundibwa. Tuwebaza MTN Uganda. Mzee nino chino olamu ya kukampa njibandangi. Mujukwile kwa mungaro kwa mingi ya gani. Kono siku ya kutu kusoso kuteka msenti. Nzi nache umunya. Mubano kubanga bano.
bano bamani okubira kana fitting ani basuru kuno dai okuburundi bachufinga ni bagamati haja ona mubiru mumporogoma ezikwa ni the music wa Uganda na yetu wadi okubira katumuteka mu set wow MTN muri bakabi so mtu kwanga ayagala okupakira mu ngeri endala era ngaita mu MTN onyiga ash onyiga star 170 star 15 ash yes awono ja kubanga we wangu yali sent atezo ononywa muchi kawena yimutwagala mba kupiliko mu ngalo oja kufuna kaimba kange atewe wangu yali sent zononywa bazono lyamu ngotudde n'omwagalo wawo ate mudayo ka kubanga kuteba ate keti yatuteredewo ebyokulya n'ebyokunywa tebo ya miliyoni satu ate osobola okugula gwe watalina miliyoni satu awamu osobola okugula n'abantu ku mitwalo asatu mu sabu n'ekitu wemuwera abantu omunaana muba mukitegeeza nti mukoze ki tebo naye nsanyuse nnyo bannange buli omu nsaba obuwagizi bwagwe ate nga ku momo pe onyiga star 165 star 20 ash yes awo nno akataako baakatukuwadde nga batusalirako ffe aba ba simufuna mpola naye baatuwadde baatuddiza ekitegere tiketi okifuna ku mitwalo meka 10 ng'obuze bwoti obungeri bwetyo simanyi nnyo okwogera bayimbire ngenda kubayimbiramu naye nga nebaza n'abamawulire banamawulire bwenna mu buli ngeri yonna buli omu akoze kyasobola sabato nga mwenda banayi mundabiri nga ddala tukikube tukikubale kati kati byongere kale byenjagala okwogera atolagala shekuwe oyimbira wano katona kakati nga bannange mmaliriza nzirayo waggulu nga neebaza MTN Uganda na buli omu yenna asobola okukola kyakola n'abakyakola kubanga kyo tennakola ki tennako tutandika butandisi nga mwenda August nga mwenda August tuli muserena nga kumi tuli Mukono kumi na lumu tuli Masaka kumi na musanvu Mitiana eziddako lugazi bwe kityo bane mwe bali nnyo mwe bali eddala tweyanziza nnyo tetwagala nnyo okukooya tuwulira ali ebadde mutuufu n'otayimba kati tweyanziza nnyo tweyanzege ennyimba za Haji kuba kati omugamba akuyimbiremu kati ojja muwa eddakiika abiri okwerowooza akuyimbire luyimba ki alina ezaffe abasajja ezituwolereza siba mubwezi mbeera nkola oyakubayikolayiza sibo mukulu nyigakodi obudde wano kyetwapakisizaawo waffe kakati musiraamu ebintu byokuwayiriza biriki ali mwemanyako muzindalo gwa musiraamu lwaye mbadde newaza okunyumya empisa zo zemukola kanalekwe n'ozikwata n'ozimbereka omusajja oyo kakatijakunyumya ekibabu kiwagwako alira senga emmere ekyo kine kumpi okitandise kimaleddala byonna aluna byayogedde ng'abaana abato ye yabikola ate emizeyi gye tagimazeeyo amasanyalaze ekirungi ffe twazaalibwa buwaati nga masanyalaze gabaawo nga masanyalaze wegabaako nga mulya omukono gwo guyina okwanguwa okubika kusowaani yobooti kuba oba ebifi byennyama byadukanga sipiidi yenkana kyokubula amasanyalaze gagenda okunoba okusaako ettaala oba ekifi kyo tewakikumbye toba nakyo naye ngaomukulu oyo yakola ki tulinabyonna byabadde ayogera mama wayogera ye yatusookanga okudda okuva ku ssomero kituufu naye abadde akikyusiza bw'ati kati ng'alina akakonyo
bwayingira ng'abasoose utakwata ku kintu kyonna era buli kimu kiba nga bwekyabadde kati bw'oyingira bwoti oba kokyaya ja mu yunifoomu bwoti najja yayogera ntula naye jabbangamu ebifi byenjawa kakati ebifi bye baleseemu nga bamanyi biri munaana ng'ebibiri bikolaki naye bakikola gwe mwe buyingidde mu buli ngeri bagamba munnakomyewo ddatanakola ki tewali kyabaddewo naye kakati olutuuse kyono kitya ekifi nekibula ewaffe abazzukulu baali babaagala nyo era nga tebasobya aye muzzukulu nga muzzukulu we muganda wange tekumuwaayiriza muganda wange ate yalina omuze omulala omutaagala kukola mirimu obunafu bwe mugamba nti mugenda ku luzzi ng'agweri ng'asiita ebigere naye fula atategeera ng'akyusa olulimi ng'agamba jjajja omutwe kunnuka oba omutwe kunnuka kyeki paka kati mubuuza omutwe kunnuka wategeezanga ki ono twakula tumanya ndwadde wa scoliosis era nga tagenda ku luzzi muna nga talima akyabaaku kubanga mulwadde waki mu bukulu obazaalaga oba mukama akusaasi watukongola nyo oba bitambisi tetulina wetugabana nyongere gamba nsonyiwa nsonyiwa tugamwenda tweyazizza so tujja kubabaka siteegi misaja jatwongera emboozi eyo twagala kwebaza mwenna emboozi ezo emboozi ezo bwe zityo ze ziraga nti tulina okujaguza kubanga tuba tuvudde wala ate ba mwina emutuuse mulina okuyisa engalo mu maaso ne mujaguza so engalo zaffe ez'okujaguza wa gye tuvudde tugenda kuba wali ku Serena kakati abali e Masaka tiketi kubu yagenda kuba ya mitwalo ebiri abali e Masaka naye bw'odawunlodinga momo app n'ogiteeka ku ssimu yo n'ogula tiketi tiketi egenda kuba egula omutwalo gumu so kakati siraba kikuguza tiketi ya mitwalo ebiri ng'osobola okugula tiketi ey'omutwalo ku MTN ku momo app ng'ogidawunlodinze n'ogiteeka ku ssimu yo so buli muntu kubiriza app yo gidawunlodinge onyige *165*2# ogule tiketi yo tugenda okutuuka wali ku mulyango nga oyitawo oyise ab'e Masaka mulina ebintu by'okusimba layini negenda paka mu nyendo tebijja kukola gula tiketi yo olutuuka wali oyitawo buyisi nga tutandika ndongo yaffe twagala kwebaza bannaffe ba MTN mwebale nnyo okukkiririza muyuziki waffe ate era n'okuwagira ajaluna mbiru aliexki mumpeera akazindaalo kalina kiri kitaba meeni mbadde sisobola ku bazajja banene omboozi yaabwe kubasookawo kubanga sina kyembamanyiiko ndaba baki balaba bulabi jasiti mweri enjogere egamba nti no ku mukolo tekubula musiwuufu kyekindeese era byebigere bino sina kyengenda kwongerezaako byonna byogedde bituufu jasiti fe tugenda kubeerawo lumu tugenda kubeerawo wamu ne Haji lunaku olwonga mwenda abafango ni newankubadde akapeike njizeemu naffe tugenda balaga nti naffe mulimu abakolaki mulimu abagumidde newaneno okutabaaza enjiri buli omwe mutuukeko nga wekirina okubeera ogogo naffe tugweyame si bwe kiri sina kyensuubiza kirala kujja kuyimba live bandi n'obuyimba bwange obwomukwano ennaku zino bwenina obuyitirivu ogenda kuyimba live gwe mutegesi amma bafaani bange abagenda obeerayo fango ni aji kakkana kati gwe mbozi yako ginyumize ginyumye bosi tubadde wano aji naŋŋamba aba MTN abaagala nnyo naye abasabamu wali buno maaso ga woteeri ye bamukolerewo okkuba enfufu emutta ab'emutere ndoza bakiwulidde kola tunizi naffe tujja kuba tufunye omuntu omutuufu bulijjo tubeera erabiri eraki yamaane kati papa asomeddemu ebituufu ne bampa ne ku depositi w'ebigambo kati ffe tujja mubeere bulungi musajja wange futusoja kyakabi
Okay. Mukono pataka. Azi yola tukenda kujja fira kujja kulaba ngugwa. Nenga akosa teno ya amani, ngasene sendi. Mulabye kolero. Msajja wa mfutu soja. Namuka mbalugenda kubera luto. So, neka tunanaba mulungi. Na tusitola nituza wetu wa tutasubira. Ito chironji nyongu waka tiba na masajja tuwa waka tuwa uliza mwishi. Neka tibulo za mzani kala msajja wa. Amele chichi ne batula mwilae. Nangu ilamba mvimi. Mwele mulungi wa mbebe. Kale tuwe mziza kiyo tuyanze ke. Cheche jauro echiriwo nti oba oina wotuse wakulu okwatagana n'abali wansi tekiri mu stand so bahaji aluna ne misaki wandirowozeza nti ate ffe bandi badde tebatuwetaaga naye ffenna wetuli so abali e Masaka abali e Kampala buli abayimbi bonna tugenda kuba nabo so tweyanza jyo tweyanzenge tugenda kufuna ebibuuzo ebitonotono kubanga tuyina emmere ewola gyetwotandyagadde kuyisamu maaso ngenda kufuna mpeera ddala kati kafune kano ebibuuzo nsaba tuwuliziganye ebibuuzo nsaba bibe bya Hajji Haruna olw'ensonga nti abali eyo nsaba tuwuliziganye nsobole okuvaano mu budde nsaba ebibuuzo bibeere bya Hajji Haruna kubanga ye mugole gwe tuyinawo ye nannyini mukolo so ebibuuzo era tubeera kutandika n'omukulu ono abali eyo nsaba tusiriikirire abali eyo nsaba tusiriikirire tusigaza obudde butono wano tuyinawo ebyokulya wali bibola so tubuuze ebibuuzo Hajji abiddemu ate tugende kukiddako se ab'ebitiibwa mbalamusizaako amannya gange yenze Ssennoga ngaakola ne praise movement ekibuuzo kyange kigenda eri Hajji Haruna Mbiru twalaba nga mwe abayimbi abayimbira mu jena mwoli gwe nga mwe ababbandi nga gwe Samisa Kisemakula Ronald Mayinja nga gwe kwe tutanalaba ku Serena naye bano ababiri bwe babeera ku Serena emiryango jaggalwawo ssaawa ndozange ate ku Samisa kino jaggalwa ssaawa 12 ez'ekawungeezi kakati ate we ndaba nga Hajji Haruna Samisa Kisemakula akuyimiddewo omubiri mungi nnyo bwe guti ate nga nawe olina amaanyi agago kitegeeza abantu bayinza okujja ne baggalawo emiryango ssaawa 7 ogw'emisana ate nga tulaba Serena eyinza obutabamala walowoozezza otya ku bantu abo abayinza okufikka kubanga bakola olutalo lw'amaanyi ku nnaku ebbiri olwa Ronald n'olwa Misaki ne bayombera wabweru awo oteeseteese etya okusobola okuba ng'obakonteyininga eky'omukisa omulungi keti yennyini ye yazirimu ate era yaliwo ng'abalaba abantu nga balaajana nga bakola olutalo lw'amaanyi ekibuuzo kye okay omusajja ono atidde omuwendo gw'abantu kugenda kuba mungi eteeseteese otya badde nsaba basooke bafikke tuyiye okuddamu ekibuuzo ky'omwami eyo tulina physical tickets as well
oba toyagala kola online oba tomani kwesa online tuina tickets zemeza meza ya watu 8 ya milioni 3 physical tickets za tuina za mtalo 15 so otola kuba ku 070 nya asabu mukaga 14 asabu mubiri mwezo 0704 76 14 72 tusobola uzikusanza wona woli oba uwo oba mu restaurant wona okubeera tusobola zireeta kale ensonga ya tickets ensonga ya tickets ayagala okugula tickets mbadde nsaba okube enamba eno 0782 0782 353865 0782 353865 ojja kuba oyogera ne Nalongo Louis kale genda funa ekibuzo kimu tufundikire ate tuve tugende tuyina ebyokulya wali kyobandi mu bwangu babiwola buza ekibuzo kyo Okay, mbaniriza mwena abazi onagula leero bampita musonga eclipse nkola ne tv egwanga ndowooza yatandika abayimbi bonna abatudde kupano maaso awo ate nakola ne kagamero online tv jala okwebaza fusoja webalikubeerawo ekisookera ddala ajaluna physical tickets muli muzibushinga nnyo ozitunda oziguza abantu naye tubadde ku events ez'enjawulo netufuna scenarios ez'enjawulo nga ku eventi ya papa waliwo n'omuntu gwe bakwatira wabweru ng'atunda tiketi nga ntuufu ng'ate yaguza n'abalala outside ne bamukwata nga tiketi zalina ntuufu naye ng'ate abali ku kakiiko tebazimanyiiko naye nga ntuufu ensonga y'okugenda gikola mutya abantu ne bajja ku mulyango nga balina tiketi nga ntuufu naye nga tebasobola ku akisesi nga kifo kale kibuzo ekisembyeyo kakatisewo abantu abakwatibwa ne tiketi kyebadde oyogera kituufu naye jjako ekigambo entuufu ezaali ekyukuli okitegedde nga bonna osanga semakula naye nga si yemisaaki kati n'ezo tiketi wazisanga naye nga siki sintuufu teriyo muntu omuntu katugambo wa gundi yange status yange asobola kufulumya nga fena tumanya abantu abatula mu Serena tukimanye nti ku butebe mulimu obutebe bwe buti era mugenda mutebozi bwe ziti so tosobola kukubisa tiketi zisinga awo okuba mululu gwa amaanyi and if you remember well on Wednesday we announced every radio na wonna netubagamba tiketi zikozeeki ziweddewo ndowooza okijjukira oba wakiwulirako so Uganda erimu abagezi baki Uganda erimu abagezi bangi batukwatana nawea but now we know what to do and we know better this time tekisobola kubaawo tumanye ekyaliwo n'ensonga lwaki kyaliwo tebaite tusuubira naye kati tumanye ekyokola era wano kigenda kuba kyanjawulo kyensaba abantu kiri ekintu kimu banayetuwuliziganya abali eyo bannayuganda the earlier the better ensonga lwaki tiketi zikubwa mangu osobole okufuna tiketi yo ddi mu bwangu waliwo abantu abaagala ennyo ebintu ebyo byebitera okuleeta obuvuyo so singa ofuna tiketi yo mangu nga toze kugula ku mulyango ebyaddala tetukyatundira tiketi ku mulyango kuja Serena era ajja ng'oyagala kugula tiketi ku Serena ku miryango kwennyini togenda kugikola ki togenda kugifuna ojja kujja Masaka ebifo babibabuulidde genda ku passport tickets weziri right now genda ku H&M tickets weziri Judicala Solutions tickets weziri ne ku Serena wenyini ku venue tickets zikola ki tickets weziri okujja ku lunaku olwo wenyini nyini we are sorry it's inspired him ekyo tusikyegaana naye takyegaana era mulaga mwakisobola akisobola era mbaddewo tu confirm nakutegeeza abantu mwenna abali eyo ya haja akisobola yatuuka dda n'okusingawo akisobola era ajja kuyimba bulungi n'ennyimba azirina